Ttiimu y'eggwanga ey'abakazi yasobodde okuwangula omudaali gw'ekikomo mu Guyang City eky'e China mu mpaka z'ensi yonna ez'okutolontoka ebyalo. Zo ttiimu z'abato okuli ey'abalenzi n'ey'abawala tekuli yawanguddeyo omudaali era nga basinze okukola obulungi bakutte ekifo kya kuna. Bano wadde nga basobodde okukola obulungiko mu mpaka zino bagamba basanze ebizibu bingi e China. It was winter in fact and it was ending. Secondly, their food wasn't good to us. It affected in fact most of the athletes. Nga Uganda yetegekera okutegeka empaka zino mu mwaka gwa 2017. Bano bagamba nti bayize bingi okuva e China. Tulaba nti aba China bakola bulungi nnyo. Naye ffe nga Uganda naffe tugenda kugezako kutegeka abiri mu 2017 ebere bulungi nnyo. Tuddemu tutune wansi tugende wansi eri mu byalo ate tunoonyereze tufune breed bana abato tubaleete nti 2017 egende kutuukira nga junior championship tulina nabo ttiimu engumu nti medezo tuziwangule. Kapteni wa ttiimu eno Joshua Cheptegei yafuna omusujja nga bakava e Uganda n'atasobola kuwangula ate nga ttiimu yali emusibiddeko olukoba okugiwangulirayo omudaali. Juma Kiria, NTV Akawungeezi.